Viki exclusive ne Wonder Boy UG omuyimbi omuyabimba nagamba nti obulamu bunyuma olina ekyana ng'olina ekyana ekikasa kinyuma olina ekyana yali fefe buzi kati n'obwe kityo awe kyabadde mu ggwanga eryadda mu kibuga ekimanyiddwa ng'ekye Dubai wali ba Derek ne Muna be bagenda maaso n'okubeera nga abategeka The Beach Yacht Party eyali eyamaanyi yali eyetabunze navayo ne mbeera nga nkuwa byonna byonna ebyaliyo kupate ku mukolo ogwo abaana banyumirwa baali sazenga ma white go kampozi konge mviri wa sibaza black ayadenga tonga tokirizi kuwa kala andala echo chiba ita manyiga sente mwali Uganda muweza vannamwe bali ya sente na yabana ba Derek bali eri amugwange di Dubai nga bali mukulia sente banyu miru obulamu nze nali silabanga ko kumuna nga tema dance owaddala ngovudde ko dance ono gwaba terawo obutezi ku TikTok nga tayiwawo mubiri ngenjogera ennaku zino but mu videos zino ziraga nti Muna yayiwawo omubiri oyinza okwebuuza nti Derek ate ye yali aliruda wangata tumulaba mu videos zino zombi a Derek ekitufu kiri nti ye yali akutte kamera era kamera eyo mu kugikwata nga yagala nnyo okukakasa nti Muna namujawa omanyo ino usoro kubera n'omuntu webanga dene nga tomanyi kitufu kyali nga tomanyi true colors nga tomanyi na bulambu obwe mabega nga tonna musisinkana bwali butya kati yensonga lwaki Derek ye yakute kamera jukire byokunywa byabaddewo byokunywa ne bali ne banywa kati bamaliriza yali sawa yakubanga bakyankalanya ku mitwe era nga tewali ngeri ndala ya kukyankalanya ku mitwe okujjako pate Pata and bender mahabwe bityo. So, era mu luvannyuma lw'okubanga pate and shut up bend down Muna yasumulula ekiwatu n'ogamba nti bulijjo ku TikTok akuwako buika bayita akajiiko. So anyongero kweyaza gwe na subscriber wange wano ku Vic exclusive subscriber wange ku Wonder Boy UG. Nkugamba nti thank you so much. Otulaze omukwano mungi buli lw'okwata ku penseli ye subscribing. Nkusaba video eno gimpeleka like. Ontereko neka comment k'okusinziira ku ebyo byoli mu kulaba mu video eno. We are proudly sponsored by Baron and Sons basangibwa Kireka Kamuli Road. Ate era ne bannaffe bebayita ba First Grade Designs batunda ebyambalo ebyamaanyi eri abakyala n'abasajja. Namba zaabwe ez'essimu zonna ziberanga wawo wansi azibeera zimuvinga mpolampola. Okubeera ng'ogikopola mbuterevu n'obeera ng'obakubirako ne bakuwa details zonna zonna so abaana banyumirwa pate ewataliiwo agamba eri kafyu taliiyo badde ki nkunyumiza togaana eri Dubai tewali social distancing abantu beeyo bonna bageme mu bufunze nti embeera eri kunnoma era olaba DJ Zislato yali azikubisa maanyi ngeri ekizimukubisa amaanyi awaliwo bottles kati DJ bw'abanga ayina zi bottles ng'ate ne baakubira balaga nti bakwasi ba bottles mu buli ngeri embeera ebeera tegenda kusajjuka wabula okubeera nga egenda kubeera etebenkera butebenkezi nabwekityo kupata eno embeera yali etebenkedde Muna ne mikwano gye nkujjukiza nti neyo pate teyaliiko musisi wa chapati teyaliiko musindisi wa kigaali oba muvuzi wa boda yadde avuga uba yali yaba tikitokazi bokka oyinza okuba olaba feesi ezo zonna zonna nga tozimanyi naye bonna ba tiktoka Virginia Sisenat.